omwana buli lwayambala obulungi n'atunula kagatto kano ng'agenda ku ssomero ne byagenda okusoma biba bigenda kubanga bimunyumya ne waba agenda mu church abazadde abali eyo mwambaze abaana bammwe. Olunaku lwaleero tukyaliddeko ku London Baby. London Baby batunda ebintu ebirungi eby'abaana birungi ddala. So ngenda kubanga ate neeyongerayo okubalaga buli kirungi kye balina kuba omulamwa gwaffe ogwaleero tugenda kutunuulira ngatto. Omwana yandyambadde atya, engatto azikuumya atya. Temuvaako Crest TV. Tubaniriza nnyo wano ku London Baby and Noma Outlet. Amanya gange nze Collins Lewis, the London Uncle. Tutunda mostly London products. Bintu bye tutunda bibesingira kuva London. Bye tulina naye nga tuleeta n'ebirala okuva Europe around. Kati tulina abaana n'abakulu. Abaana like from newborn paka kati omwana omutwala paka nga kumuvubuka naye nga mwana ne bamama b'embuto byonna ebyo naye nga kasita abamaama. Ebiseera ebisinga abantu abakulu oba abazadde abali eyo beefaako bokka ebiseera ebisinga n'atafa ku mwana naye ne yeerabira nti omwana ono alage waka gy'ava. Nti omwana bw'ayambala engatto erimu ekituli mujaga ewaabwe kyaka akasente tekaliiwo nate nga ssente weeziri. Kati mwe ne musawo ne mugamba nti leka mwambaze abaana mwambaliza ddala kuva ku myaka emeka kuba twagala tubalage okuva ku mwana ow'omwezi ogusooka ngatto ki gye yali ambadde tujje nga twambuka paka ku myaka gye mukomako. Kati tutandika ne ba newborns be abaana abakazaalibwa. Kati tubawa engatto. Kati for example newborn ayinza okwambala akagatto kano oba okalaba naawe oyinza okukakwatako n'okawulira akali soft bulungi kwegamba omwana ajja nga amanyira engatto mpola buli wawulira akasiba ajja akula amanyire n'engatto. Kati ebintu biba aba used to that nti engatto za kwambala bintu bya bulijjo. Va kubiri ebyedde omwana we yayambalanga engatto ng'agenda just kukyala oba agenda kusaba kano ate omwana tasobola kambalira ng'ali mu buliri ng'ali waka kuba okalaba. Kati naye wali waba atambuddeko akagatto kasobola obeerako kabeera ne design nga n'omwana mwennyini waakalaba kamusanyusa. Kale abaana abatumanyi babeera n'ebintu ebyo ebibasanyusa just okulabako kana akamulibwa ati ng'akuzaalaba obumulinaako kasiliva akagiritalinga bwe kati awulira nga musanyufu oba okiraba byebintu ebisanyusa abaana. Kati ebyo sport on byesinga okukola ate ffe tubeesingira ku ssanyu ly'omwana ne kyali comfortable with. Okuva ku mwezi gumu paka ku myezi 4 ateekeddwa kwambala bugatto bwe buti. Kati okuva ku myezi 4 ate okwambuka waggulu omwana yandiyambadde ngatto ki emutuukira ddala obulungi. Kati zino engatto zino tulinamu ezituukira ddala paka ku 1 year naye ng'omwana yandiyambadde engatto eziri soft paka ku 1 year. Ezo eziri soft nga zibeera just zimuwa bwika bugumu kumumanyiza nti alina okwambala engatto akule nakyo. Ezo alina kwambala engatto eziri soft. Kati omwana watuuka nga ku 1 year be bano abaana baba batandise okwavula okutambula. Abo abaana abasinga batambulira ku mwaka gumu. Kati awo tutandika omufunira engatto erina soul. Eyo engatto erina soul kati gye tuba tutandika omufunira akole ki atandika okukola ki okutambula. Kati ayige ajje mpola nga amanyira engatto okiraba atambule nayo bulungi. Twagala otulagire ddala omwana okuva ku mwaka gumu kwagenda ku myaka 2 myaka 4 paka we bagamba nti avudde mu level y'okuba omwana kati afuuse omusajja oba omuvubuka. Tusaba byonna otulage otunyonyole ku ngatto ezo abantu ze bateekeddwa okwambaza abaana. Kati kana akagatto buno bwe tusobola otandika nabwo omwana oyo nga atuuse mu 1 year asobola okambala naye nga tutandikira ku myezi 5 wenkugambye. Kati buno obugatto bwakusitulira mu baana kumuwa nga omusitulidde oba omutadde mu kagaali omuvugako ayambala akagatto bwe kati katasobola linyisa ki
wansi kati nga akasobola kambalira mu nnyumba bana abayiga otambula obugatto we buti asobola okukola ki obwambala bugatto bulungi nnyo bulina fittings ennungi era kali soft kunaawe okalaba munda mwonna kaba soft kati omwana akambala nga alaba kintu kyekyo kyennyini nako kano kayita kakwaitwa kampuni ya kanoko kava mu Asia naye nga akagatto kalungi kano ka sneaker omwana asobola okambala ng'agenda ku church. Kati wano tuli ku kisinzira tesobola kugamba nti myaka naye abaana abamu balina enkula ey'enjawulo tusinzira mu size kati omwana asobola okujja ne maama we abamanyi size ye nagamba nti omwana kati kano ka 26 nagamba omwana oba ali myaka eno osobola nga kano ka myaka ena nenga no w'emyaka omukaaga asobola okukola ki okambala ow'emyaka 8 just kisinzira ku kigere na size. Kubanga waliwo engato ze bagamba kati ngeno waliwo engato eve China waliwo engato eve London waliwo engato eva US oba Turkey mwe muzaawulirawa kuba waliwo oligwa oyanga agamba waliwo engato ye London waliwo engato ye South Africa kati fe nga fe bennyini nze nga nagambye ndi London uncle kati engato yennyini tubesingira mu maduuka ne company ziri London gye tugula yennyini ne tukuleetera ekintu ekiri quality. Kati engato nga bokalaba ka sneaker omwana akambalidde ku ki twagala omwana ayinza okambalirako ka simple jean ate asobola okambala ngera agenda mu church kati omwana asobola okambala kati ne ba casual asobola okambala casual wear n'akakubirako ka jean katono n'ateekako ka t-shirt oba n'akubirako ne ka throw on ka shirt n'agenda mu church. Twagala mutulageko ku ngatto ebika by'engatto ebirala kati ng'eno bagiyita batya? Eno bagiyita Mark and Spencer. Kana akagatto ndoozi okalaba omwana asobola okukasomeramu omwana asobola osaba kano by the way kati waliyo abaana nze kuba mbadde n'amasomero nga gagenda kukola ebintu ng'ebyo bya fashion ne bajja ne bakima engatto zino kati eno engatto ya fashion omwana asobola ojjambala n'ayambalirako akapale obupale mbulina obulungi bwennyini n'akakubako akapale ne katuulako butuuzi ku ngatto ate engatto wandijambadde otya by the way okunyumira obulungi. Tetwagala okumanya ekyo ku Tristan empale esike empale etuuleko butuuzi simba ngatto jambala ate empale ebike engatto kati engatto eno oba ojambadde ne woba oli mu ssomero ekome empale ebenga ekoma just slightly above ngiragako ka stocks at least katono bwe kati engatto eno nabadde nkugamba bagiyita Mark and Spencer era ya UK ngatto nungi nnyo erina fitting ennungi ndozo soko gikwatemu owulire how soft is it inside ogiwulira eri soft erina obuntu awe obanga ali ku piro kati kwegamba obanga ali ku bouncing castle ng'oyambadde engatto eno erina sole ngumu ate nga ya rubber kwegamba omwana waaba addukira ddala ng'ali comfortable era ku ssomero tosobola gaana kusamba mupiira kati waliyo omuzadde ng'agamba nkuguliddeyo genda ofaafaagane n'emisomo eno ogimugulira P1 n'agisoma paka P5 ng'omugulidde nga teegi n'akuba eddiba ogiraba munda omwana ne waaba agamba atya kati wanaaba comfortable ayambadde engatto munda yenna alinga ali mu buliri alinga ali mu duve kati asoma wali awulira obupamba bumutakula ebigere yenna aba awuliranga math aflowinga just musomesa gwayogera aflowinga flowings bwati okitegeera kati ali ku ngatto eno okyaginnyonnyolako ono pamba talina effect gyaleetera ku mwana in case waba tayambadde oba stockings bazeerabidde ne waba yerabidde stockings kati obuzibu bwa ono pamba aguba kati kyekiyinza okumwambaza omwana stockings naye omwana waba muyonjo bulungi asobola ogikipinga asobola ojjambala bulungi engatto eno n'amala naye obudde nga ekyanyirira bulungi ate kati zino buutu alina okwambalira mu stockings kuba buutu nga bw'ozimanyiyo eno bagikola nga emanyira biri ebiseera bya mpewo nti obwaliyo obudde bw'empewo kati asobola oteekanga mu ka stocking ne weebeddugadde kungulu kati eno engatto ne wootambula mu nkuba osobola otuuka wali n'olinnya mu kitaba ky'amazzi bw'oti
munda n'otawuliramu ne yadde otuzi. Sooka olindeko katono kyogamba eno engatto ya baby eno engatto y'omwana eri waterproof kyekimu n'eno byonna twagala tubitegere wano ku Twist and Trends. Kati wulira omuzadde njagala agulira omwana engatto afokasinge n'okw'omwana nti waaba ali mu kisulo eddagala ly'engatto munne ayinza olibba munne liyinza omuggwako ate omuzadde nga omwana tali in touch with the parent. Kati engatto eno omwana waaba ajambadde n'eno ne waaba nga bakubya akadde yeerabidde okkuba engatto asobola oyisaako akatambaala ke n'adduka mu kibiina ndowooza ogiraba n'adduka mu kibiina n'asoma kale emwanguyiza buli kimu. Kati eno engatto ekisooka si ya ddagala. Eno si ya ddagala. Kati omuzadde omwana enkesa ayinza okuba nga tali mu boarding section abazadde bakumye batya zino engatto kuba waliwo asobola ojjooza n'etoba n'ajambaza omwana neewunya neeyonooneka. Kati kyeŋŋamba abazadde engeri how to keep shoes at home w'obanga omwana akomyewo at least wajjamu engatto giteekeko mu kasana tojooza naye waabanga omwana mulungi girongoseeko kungulu tojoolereza nnyo kuba engatto ezimu amazzi omanyi gatta engatto kati giyiseeko at least ekiwero giteeke mu kasana ebeere bulungi. Kati eno nga woogiraba ono leather ye waakusimulako teyeetaaga na ddagala ate kati eno wogikuba eddagala oba ogisse. Kati engatto yakuva ku myaka emeka? Kati nga we nagambye mu bintu by'engatto naye ng'eno engatto omwana w'emyaka 5 asobola ojjambala paka ku myaka nga 7 n'owe11 n'ekisinziira kigere kye esize. Waliyo abaana bano abali abnormal kale si abnormal naye nga bali healthy nga omwana musajja mungi bwati munene kati engatto eno eyinza obutamutuuka ate era oyinza omusanga omusajja nga munene naye nga alina otugere bwe tuti twa baby yes naye asobola ojjambala. Tusabira otulagire ddala kuba ndaba oyina ebika by'engatto eby'abaana bingi biyitirivu. Kati nga we nabadde nkyagamba ne ku kintu kya church omwana asobola oyambala kano ka open n'agenda mu church n'akola ki n'asaba kano ka brand ya Timberland asobola okukambala n'agenda n'asaba ate n'abeera nga omuzadde naye takuswazizza alabise bulungi. Bino bye bagamba nti abaana bayaaye bannaaye fashion si buyaaye. Kati omwana mbola okuba asobola okwambala engatto kati omwana asobola okwambala engatto nga ye nagambye n'ateekako akapale just nga kali fitting naye nga katudde ku ngatto. Omuzadde n'ava eri n'agamba n'ekyalo kye n'agamba oyo omwana bamukuziza muyaaye naye ng'omwana alina okukula ne fashion. Kati omwana w'omukuziza ne mu fashion ayinza otuuka in future tomanyi agenda kubeera model agenda kukola fashion. Kati omwana leka akulenga ekintu ekyo okimuwadde alabike naawe akulabisa bulungi akuweesa ekitiibwa aweesa ekitiibwa ne future ye oba okiraba. Kati era obugatto kati waliwo kano abawagizi b'omupiira waliyo omwana ng'agamba nze nyambala lebo weba si Juventus sijja kwambala nina lebo nnyingi wano endala ziri eyo mu store naye nga zonna nnyingi zino eno ogiraba eba ne lebo ya Juventus naye ne kano omwana akasabiramu. Bano abaana kati waliyo nga bano primary schools abaana basoma ku weekends ambala n'agenda ku weekend n'asoma asobola okgenda mu holidays mu kyalo asobola okgenda mu kano. Kati bano abaana abali ku ssomero agenda soma evening agenda kukola evening preps yeetaaga okwambala akagatto nga kano avudde mu ngatto. Kati abadde mu ngatto eri closed muweeko ku ngatto eri open akyuseeko ku mbeera ayise ku mpewo. Kati kyova olaba ate ekyo kyekireetera obuzibu omulwana n'akula nga awunya ebigere naye kasinga ayambala ku ngatto n'akyusa n'ayambala ku open oluva mu closed n'ateekako open oba okitegeera n'ayambala ku sandals bintu weebityo aleme kuwunya bigere ebyo sinti kale abamu asobola okwambala closed from day 1 paka to a man naye nga tawunye ku bigere naye nga kyolina okukola okukyusaamu mukyusizeemu. Yes. Kati waliyo akagatto n'akalala akagatto kano nako ka sneaker bakayita A+. Yeah. Kati kano akagatto okalaba wali eno bagiyita esobola obeera fair play osobola okukambala ng'ogenda mu sports day abaana bakolanga sports day twakolanga ne mu ludduka emisinde bagamba oli wa tiimu bbulu kano tekaboola kala oba oli wa tiimu bbulu kasuuleko
teekako stocks yo genda okole sports day osanyuse omuzadde n'omuzadde omwana kati tasobola kugira mu kagatto kano ku sports day gwe nga gwe muzadde we n'onyiiga kano kati nga yenagambye eno era Marks and Spencer Mark and Spencer era ogiraba kati atamanyi Mark and Spencer njogeddeko naye oyinza ogenda mu dduuka lyonna Mark and Spencer eno brand ya leather oyinza ogenda mu dduuka lyonna ogisangako M&S ye lebo yayo gye bateekako M&S baba batekeeza Marks and Spencer kati era ne kano ye brand gye kalimu nako ka leather kati kano mbali nabadde mbalaze balenzi kati kano n'omuwala akambala asobola okambalirako ka dress akalungi asobola okambalirako uniform yonna eyakika kyonna n'agenda n'asoma n'abeera nga era ali comfortable nako ndowooza okalaba kalina nga kapiro munda omwana wajambala abeera flexible kali durable ngako kwegamba omwana asoma nga awulira nti kyekyo kyaliko nti apikinga omusomesa kyagamba naye osomenge nga tekunyiga omwana agijjemu awunye ebigere awunyirize banne kale kwegamba ekyo kintu kiba kibi nnyo ate omwana owunye ebigere n'abazadde mufeeyo okukeberanga ku baana tusaba onnyonnyole ku ngatto eno it's a very nice shoe eri omwana omuwala yenna kati era ndooza gwe olina ewuwo omwana muwala naye ne kana akagatera ka Mark and Spencer nako era okalaba nako kagatto kalungi nnyo era kati kano kaaba n'omukyala asobola okukambala kyogamba nti waliyo omwana teenager asobola okwambala size bweti nkutidde nti kyenjagala oŋŋambe akagatto kano ne maama nkugambye ne maama akambala kati tulina akagatto ne kano kasipako kagatto kalungi oba okalaba kagatto kalungi kati kano osobola okawa omwana n'akakubirako kajino omwana omuwala n'akakubirako ne ka dress omwana n'akulanga alaba ebintu birungi engatto muleke kulaba baana babaki Kardashian nga bambadde engatto naffe bintu tubirina wano mu Uganda twayagala otubaleetere ebintu nsonyi okusala ekirimi olina ekintu kyogambye nti abazadde obeerawo n'alaba TV n'agamba akagatto ako nandikaagalizza omwana wange nga talina wakajja era nsaba obagambire ddala nga talina wakajja naye kati London Baby wano ekabalagala tuli ku kizimbe bakiyita South Point okulira na Kingsgate edduuka N2L04 level 2 South Point Mall wotusanga buli kimu tukirina kati gwali eyo ova Bulaaya ebintu tulina wabijja London Baby ezze kutuusaako buli kimu ife tuli kukulaba mama ali smart let the mom look smart let the baby look smart we are London Baby yes. What's the name of this show? Kati kano bakaita Liver Island. Kati kano omwana abazadde bagenda ku beach. N'aba baby baabwe kati kano omwana abagenda kuddukirako mu musenyu. Mwaka gatto kano agenda addukireko mu musenyu. Yeyagale nga n'abaana abadala akala asingeko ne kubalala. Omwana wo leka mufuule ekyenjawulo. Leka afuuke ow'ettabu ne London Baby. Chenga kano nga yenga era kalina simbo R&I ye Liver Island ye simbo yako gye bakozesa naye nga nayo company eri mu US eukola zino engatto naye ndoozo okalaba va kuoli kuziri engatto ze bayitanga edde ez'amasanda ozijjukira ng'ojambala n'esaanuuka neewunya n'owunya kati eno ogiraba ssebo tekasobola nno kuwunya ku mwana kati kano kali mu kika kya van naye nga bakayita Intection naye ko kagatto kava London kagatto kalungi kalina fittings ennungi kati omwana edda we twayambalanga engatto ng'obugwa abaana babubba mu ssomero mwana n'akubbako obugwa ne weebuuza ye obubwe bwalazeewa eyatandika okubba obugwa tetumumanyi naye yasooka okubba akaguwa akasooka ye yaleeta obuzibu kati oba yali agenda kakozesa ki kye tutamanyi naye yabba akaguwa akasooka mu ngatto ye yaleeta obuzibu kati obuguwa abaana babba obugwa bwa bannaabwe naye kano bakuteerako ka zip oba okiraba nti akaguwa ene nga tosobola ojjambala nga temuli kaguwa nga just okozesa zino zip zokka n'osiba n'osumulula naye nga temuli kaguwa nga kakufiitinga na bulungi kuba kati munda eno bakakolera akantu kalinga kali elastic
kati ke bateeka munda engatto esobola stretchinga bweti kasita osumula zip ne stretchinga n'oyingizaamu ekigere era ne kano omwana kati asobola eno casual asobola okambala mu ngeri ya casual n'akakubirako ka jean ke kati kyogamba eno van omwana asobola ojjambala n'omulenzi yes exactly kati ne kano era kagundi ne kano ka sneaker era omwana asobola okambala obudde bwonna asobola okambala kati kano era ne sports day omwana asobola okambala kano kennyini omwana asobola okambalira ku sports wear kano kennyini omwana asobola okambala ng'agenda osaba kana kale kwegamba buli kimu kasobola okikola kati enengatto waliyo n'omwami ng'ovudde ku ky'omwana alina ekigere bwe kiti gye bali abasajja ng'alina akagere bwe kati eno okuba kati size 7 UK asobola ojjambala era gwena ali eyo ng'oli wa size 7 naye ng'oli musajja okeegombye you can pass by n'okafuna wano ku London Baby kati ne kano kalaba Max and Spencer ono muwala kalaba nkulaga nti kati olumala ayisaako buyisa nga adduka mu kibiina abawala kati ate beetaaga zinenga abawala nga baba bayonjo kana akagato omuwala baagala nnyo okwenyiriza n'omulenzi okwenyiriza ekuba kukulema kw'engatto twale n'engatto omwana tegenda musumbuwa ayisaako buyisa katambaala ogamba omuzadde gye yanditamwanidde okubanga agula kiwi owa buli lunaku aspendinga sente agule engatto eno enengatto omwana agenda gisomeramu n'emyaka 6 ng'ekyaliwo engatto nga yo yennyini si ze zino engatto gy'otambuza mbu egudde olubege nedda ssebo engatto omwana agenda gyambala ate kasiteeberako omanye ekitwale ekibeezaawo ebintu kiteekeko kinnaakyo kati akagatto ngaako yes kati tulina kano akagatto kano bakayita young style naye nako kali mu sort of a van era nako kosobola okambala nga sneaker casual n'okakubirako akapala aka blue kati kano okakubirako akapala aka blue omwana omuzadde amwambaza akapala aka blue bulungi n'asulako kano akagatto n'abawala basobola obwambala abakampasa waliyo omuwala ng'alina size bweti ey'ekigere n'akambala bangi somu this is size 5 omwana akambala UK kati nina akagatto kano bakayita Dan kano bakayita Lilian Dan nako kagatto ke UK naye kati kana akagatto ndoza olaba ojjukira kye nagambyeko ekyobuguwa eyabba obuguwa akaguwa akasooka yaleeta obuzibu naye ate we yaleeta obuzibu teyatuwa fashion kati omwana ajambala asobola oteekamu obuguwa waaba ayagadde naye asobola okambalirawo nga tekalina buguwa nanyuma kano bakakola mu ngeri kati ziri jeans zetwayambalanga edda kati gye bakolamu engatto eno ne bagiteekako sole nga yalabba omwana nanyuma nabeera kati kano nako okakubirako oba akapale nga ka black omwana agenda nanyuma n'alya weekend naawe n'otubuulira yes kati era engatto tulina nnyingi wano naye nga okusinga nina brand ya Mark and Spencer era neeno Mark and Spencer naye nayo ya mwana wabeerayo omuzadde ng'agamba nti njagala ey'eddagala eno ya ddagala ojja omwana n'omugulira n'ekikiwi kye kinene n'agenda akubako omulundi gumu olunaku n'asoma addamu kuyisaako katambaala n'abeera ng'ali comfortable mu kibiina engatto weeziri nnyingi ne kano era okalaba nako era brand ya Mark and Spencer eno school shoe naye omwana asobola ojjambala ng'agenda osaba omuwala asobola ojjambala ng'alinayo party n'akambala kana akagatto ne kanyuma bulungi kati abaana bamala emijiji basoma confirmation asobola okukambala n'akubirako white dress ye n'agenda n'amala omujiji ne Katonda n'amumanya nti takoma kusoma mujiji naye anyume n'okunyuma yes kati tutunuulidde engatto zonna nsaba muneeyungeko idea eno mwagijjawa okuba nti mu bintu byonna bye mwalonda bintu by'abaana abato ne ba teenagers kyajja kitya kuba kiri so unique kati kye twasooka otunuulira abantu bafudde nnyo beefuddeko abakulu ate abantu tebalina choice nnyo y'abaana tebasobola kukolera abaana nnyo choice kati ne tugamba katusooke tulabe abaana naffe tubeesingire ku baana bave wansi nga tumuguluminze ne fashion
London Baby kye tuliko. Jonathan Zedi gemanya naye nga okunnyonnyola okubalaga nti olusenzo olaba ebintu bino omuzadde ayinza okuba nga agamba eyo nga tulaze size 5 size mmeka ekiri wano oba ekiri wali oba ekiriwa just display naye nga tulina ebintu bingi mu sitowa zaffe tetusobola bulemererwa size gyoba ogiddemu nti njala kino ekyatutandisa London Baby kati tufunye nnyo complain kuba nange ndi muzadde nga olubeera oyagala ekintu n'ogamba bannaye njala ekintu n'otuuka ewantu omwana agenda okukomayo ewaka ebigere bitandise okuzimba bifuuse bimyufu oba ekitegere ng'emwokyeza katugambe nti ng'emwokyeza kyetwasaayo ne tugamba nti abazadde abantu b'e Uganda so yagaa nti ebintu byagira abantu babadde bagenze ku app zimanyi babafereddeko kubanga si buli app nti eri genuine kakati netugamba lwaki tutandikawo ekintu kino ebintu byeyukke tebisobola kujja wano ne biyamba muzadde wa wano kyova olaba tukulaze engatto nyingi nga n'omwana yenna abadde awunya ekigere ng'ajja kwambala engatto zino lwa nsonga ziyingiza ki empewo. Waliwo abazadde kuba emphasis gana amaduuka tugakolera abantu ayina n'atalina beeyi yonna musobola okubangamu muhandolinga sobola kulemererwa ekintu kino twala nti ebintu bino birungi nate kyewunyisa si bya bbeeyi kubanga twagamba omuntu kati bw'ayinza okubeerayo n'agamba London Baby n'agamba omwana wa gundi no twagamba tugayateekawo ebbeeyi ng'egenda yamba omuntu wa wansi n'owa waggulu kati engatto eno ojja gitwala ku mitwalo 8 okiwulira kati kitegeeza n'omuzadde ddala yasembayo kati ddala oguze engatto yino mitwalo 8 ojambadde emyaka nga 6 etuuke kufunde mu kigere funde mwana wo najje n'ajambale ddala oba okitaddemu kyamaanyi ne kalo gyagenda oyingire mu maduuka agamu abalina n'ebintu ng'ate biva eno manga agabatuliraanye osingana engatto bakaguza emitwalo oba lusinga 6 ogambe London Baby baseera ojja ojambala omwaka ogwo kati nze agenda okuguza oyambala emyaka 6 ku mitwalo 8 mba nkusedde tegeeza bwe nkubisaamu bwe banga ya myaka bwe banga bajambala omwaka gumu emitwalo 6 wenjikubisa myaka 6 zibeera sente meka tezambeera sikusedde. kapaka ku myaka gy'aba teenagers yandyambadde ngatto ki yandyekuumya atya nga ebigere bye birungi bifiringa comfortable naye olw'obudde tulina bingi nnyo ebyokubalaga naye abaami bano leka babasiibule. Tweyanza nnyo naye nga ebintu bino bye tubalaze byonna ne byemulabyeko siga nti byokka bye tulina ebintu bingi ate osobola tukyekingako ku website yaffe London Baby and Mama Outlet tulowooza ntuliwoka mu Uganda ekintu tugenda kigirya ddala era kiri international kubanga n'ebintu byaffe era bigenda biri international so tulowerabira nti noga nti baba London Baby ekoma wano wokka London Baby eri international so tugenda ku Facebook era ze same page London Baby and Mama Outlet osolako ebintu ebirungi biteekayo buli budde so tukubira ku simu 0757 10 19 11 07 57 9 40 nange nsaba ate nkusiibule kuba ate kino ekintu okivuddemu nnyo okitulekedde. Sobola bavaamu naye nga ffe ba London Baby nange London Uncle London Daddy abagambye kati bwe tutyo tugenda batuusangako buli kimu naye nga tweyanziza nnyo Rest TV mwebale kujja era tujja sigala nga tubalaba mwebalire ddala mwebale nnyo okulaga abantu nti ebintu si byabwe wabweru byokka naye ne Uganda weebiri bajje kati wano bajje bafune buli kye baagala. This is their place. Let them come and look nice. Let the mom look nice. Let the babies look nice. Tubafuula abaana ab'enjawulo omwana waafuuke kyakulabwa alabibwe bulabibwa si ye kulaba kyekyo bannange twisa the trends tetukoma bukomi kubalaga bintu by'abantu bakulu naye ate abaana abato ye generation buli omwana lwayambala atulabirako naffe ne tumulabirako so ku twisa the trends
nandyagadde nnyo ate okubeeyongerayo okubalaga ebirungi byonna naye olw'obudde sisobola kambeerekereze musibe bulungi mu following ku social medias twister trends ab'amasaluni aba boutique mwena tubeetaaga okuba nga tulanga ebintu byammwe musibe bulungi temuvaako